weewaawo Lubaale tabanda lwabanula lwazaala ate Lubaale aliirana. Kyova olaba olwaleero njagadde gufuuka omwenkanonkano ng'ogwa wakayaayu, omusajja nkoko n'omukazi nkoko abalungi gye muwangaalira. Era olw'okuba anaatematema embogo talwawo kubagalira luzinabbo olukomekeddwamu ebya Nakayonga, nange nsinziira wano kubanga omulimiriza bw'atyo asinziira ku ssinzi n'agoberera ekkobe. Nze Munnabusiro, waliwo amannya Nazzikuno nga tegamala gatuumwa buli muntu mu lulyo olw'abalangira n'abambejja. Amannya gano leero mpulidde nga manjibwa okugoogerako. Erinnya erya Kiweewa n'erinnya erya Nassolo, gano amannya abiri, Kiweewa ne Nassolo. Ago gaalekerwanga Ssaabasajja yekka nga yagalinako obuyinza okugatuuma. Nazzikuno kuba ensangi zino tubalabye bangi nga ye Kiweewa, tubalabye bangi nga ye Nassolo, galina obukulu bwago n'ensonga lwaki Ssaabasajja yekka yalina okugatuuma abaana be. Erinnya Kiweewa alituuma omwana we omulenzi gw'asookerako okuzaala. Erinnya Nassolo Ssaabasajja alituuma omwana we ow'obuwala omumbejja oyo gw'asooka okuzaala. Omwana oyo ye Nassolo. Naye kati waliwo gw'osanga nga ye Nassolo n'ogamba kale mu luli olulangira nze nno ndi saava ambejjera nteekwa nnyo okwogera ku nsonga nga zino. Nassolo, Kiweewa, ago go nteesa nti waakiri ab'oluli olulangira okugatuuma kubanga Ssaabasajja yekka Nazzikuno nga yagatuuma abaana be. Kankomekaawo kubanga abuulira alowooza asiisa akira. Nkakasa nti ensonga etuuse bulungi, obubaka mbutuusizza obwange. Nze Munnabusiro, awangaale Ssaabasajja.